Tuli ku lifestyle nze wa Emmanuel mujebale ko je mukwasaga nyambala msizo ako ne mbatumirako. Ntambulideke no mu bitundu byeno. Bitundu byene muyenga je li kubo lyenkute. Okulabika nti nkyalira ku bantu. Tuli ku lugendo lwaba nkuba kyeyo. Abantu gye batubulira embeera mwe bayise okubanga lwaki ava wane Kampala, lwaki agenda n'akola, obulamu butambula butya ebweru. Bwe tubiraba ddala bwe biri oba so tuzikozesa story zino okulaika nti tuzijigirako ate nagenda n'abadde aliyo omanye engeri y'okuhandolingamu obulamu nenge nyinza obikolamu. Okay, nina omukyala gwe nsinkanye wano, omukyala alabika bulungi nnyo, ali smart, ali beautiful. Nkwaniriza nnyabo. Kale sebo. Jebaleko. Kale sebo nawe jebaleko. Okay. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi bweyagala. Amannya go gwani? Amannya nze nyesigamwe Fiona. Nyesigamwe? Fiona. Fiona. Okay. Obulamu bulungi ko? Bweyagala. Webale kulabika bulungi. Kisa kya Mukama. Amina. Okay. Fiona. Kakati njagala kukunyumiza okumbozi n'ebigenda maaso. Fiona, omuntu abuuza nti wasomako. Wasomako mawa. Nakoma mukyakuna as in senior 4. Okay, ebali mm. Maecha P4. Eyo tebakoma yo nawe. Maecha okuna fetu maecha Uganda. Okay. Nze ni mukazi munyankole. So mujja kunsunyiwa Uganda lwange. Ndiwulira nze naluulidde na fetu wagumye dda. Okay, wakoma mu senior 4. Okay, kakati mu senior 4 eyo bw'ogimala. Wane Kampala wakulangawo biki ng'omaze okusoma? Sister wange yalinawo business ezimu, so najja mu Kampala nga nze kuyamba ku sister wange. Wali wavaawa? Ndi mwana ava entungamo. Entungamo. Okay. So nava entungamo ne nzija nnyambe ku muganda wange. Nga bwampayo akasente akasamusamu. N'okola nayo kumala ekiseera? Kumala ekiseera gyalinga myaka esatu. 3 years. Nga mukola mwenna. Okay. Ebiseera byewakola naye? Enkyukakyuka yaliwo ko mulamu obwo? Enkyukakyuka teyaliwo nti y'amaanyi kubanga esente ze Uganda nga bw'ozitegeera. Bw'ofuna bw'oyambala ate ng'okyali muwala muto, bw'oyambala nga tolina na bizibu, okola zakulya. Okola nga zizo? Zange zakwerabirira. Okay. Then time bw'etuuka ekiseera, ofuna otya ekirozo ekigamba nti asista kamuvire nnonye obulamu obulala? Lwali olwo ne ndaba nga nkuze kati omanyi bw'otandika kukula oba tekyayagala kufugafuga. Nga mpulira njagala neefugeko mbeere mu bulamu obwange nga nze neeragira. Kati olwali olyo neefuna waliwo kampuni eri eyo saidi ze nti ndaba giyita EXP. EXP. Emaketinga. Kati nalina mukono gwange ng'ali eyo baali bakola Coke nga balina promotions za Coke. Zibatunda. Kati nampita n'engenda n'enkolayo contract yali ya myezi esatu. Kati bwe nagimalako. Okay. Nebatusasula kasete nenda nga mfunye mu kasete akawera. Ngamba kanepangisize. Nempangisa netandika obulamu. Obubwo? Obwange nganze. Okay. Kati omaze okukola EXP bitambudde. Contract beguwako wazaako ki? EXP ebeera ne contract si nyingi. Kati contract bewaako baba baleeta mu n'endala. Okay. So bwe yagwangako nga nfuna yendala bwe mba sifunyaawo nga nfuna yawalala nga ndi mukazi muyiya nnyo bwentyo. Nga situla era nga sibeerawo nga sirina mirimu. Okay. Kati mbuuza ekibuuzo ekirala. Bw'omala okukolako naabo n'ofuna experience y'emirimu n'ebirala. Ofuna otya decision egamba nti kati Uganda ngimaze kaŋŋendeko ebweru ndabe ku dola bw'ewooma. Nalina mukono gwange nga abeera side ze yomu Asia. Kati nga abeera anyumiza siti ze Uganda nga bw'ozimanyi ziba ntono. Mu ngeri gyo kati nga w'okolera transport, renting, nga bw'obitegeera zigwera omwo. Ne bw'okola myaka emeka nga tulazeo savings. Myaka emulimu abakozeeko wano? Balimu n'ekisinziira mirimu ki gy'okola. Bano ab'omuma office abo be ba saving ekintu nola nga kivuddeyo. Naye buno obulamu obw'okweyiya sente ziba tezirabika. Kati Asia yagamba kya mukwano gwo? Yangamba nsobola okugendayo n'enkuba ekyeyo. Nenfuna ku sente ezitegeera ne savinga ne nsobola okwekoleramu ekintu. Okay. Kati ani atayagala kulinnya kunyonyi?
Obviously. Then Uganda, by the main aim, Siga Mountain, Uganda, and I will be known to watch you. Kwanga, I know Murimonga and Cola. Then I'm putting an ambassador, and yet I got a queen yakuni. And I got a quarter of Saint's de Gala. Then Gamba can end it. Process day, I didn't be. So you theater and a banga dinner, Nanganda. Eh, you are your banga. Natural mixing us at. So, kufuna passport, then no get a yuna be antwala kuhunga week set. If I'm to ask, wa omkwano gwe ya connecting a direct paka luagenda, oba ino company ya kuyambako wano? Actually, site ambia company. Site ambia, mkwano gwe ange ya connecting a kumonte ya liya mutuwala. Katika jegele. Ulea ini ya mutuwala, nawe na kusetinga. Nangi na setinga ni wantuwala. Nawe ni bakutuwala. Like if I'm to ask you, ngami to olea gara okuli nyaku nyonyi. Olugendo lolo okuli nyonyi wano kuwa ku ground. Bwabalo kula process yu na kukamati, ogenda kujiri nyaka tugambe encha. Wasulo lolo uzaji? Nari inespecting hawa yuntu binji, ngena kumusize wolu nangi, ngenda tambla kukule kusete. Kati, that night yu oluna kule na lingi na nyonyi ngenda. Biroze byange byali kusete zengendo kufuna bura mbwengendo kubena munga wachitegera good enough bona tuka otsabe a disappointed bina yesu bya bina sanga yo cause mukono gwange yabelanga nganga mba life eneri weti ne weti so nagenda ngandi awaya of chichina ingendo kola no bura mbweri ngamba tegeddeko okay so ticket yetu kabaga magenda kisa naitra Nairobi. Okay. So, bonatuke na ilo bi ticket yali from you already. Ngangenda kusimbla. Bali bamazo booking a ticket ne visa ngabyo na babina. Kati ntuka na ilo bi nensro olno kulumuka te changa ngenda. No nya no genda. So, omalo kuli nya no tuka mu si zom Asia. Ne ntuka mu si zom Asia. Kati wena tukila abajjo kumpikinga ko airport. Bali tebogera luzungu. Ngabogera luwarabu. Naye ngomuntu atambude we yeyiyiza azini. Mbade mu Kampala baga dene. Ngofafagana n'abatira. Nansi. Kati ngomuntu yeyiyiza. Nali nayiga okusign language. Kati ngabwe ntuka eri tebamanyi luzungu naye sign language bagimanyi. Kati ne bajja ne bandaga ebifaananyi byange. Ne ba nesanga agent yantwala. Yangamba buli kimu ngabo kigenda okubeera ko airport yangamba bosanga tebamanyi luzungu oja kusanga bayina ebifaananyi byo nga bakozesa sign so buli kimu nali nkimanyi kati bwe nabasanga ne bampikinga ne bantwala ku office. Now how has life been bwero jobadde bulamu tebubadde bubi tuwulira mu bonabona nnyo ekyokubonabona ndowooza oba ngambe kiba chansi y'omuntu. Kwanze kunze engeri gye banyonyola mu kikye nali ngenda okusanga bweru nagenda nga nkyetegekede era obulamu bwe butyo bwe bubadde butambula abaana yes gye bali ababonabona naye kisinziira ndowooza kubanze ebyo byokubonabona saabisanga nnyo obwafuna bakamabo nga bantu balungi nedda ndowooza kubeera kumanya kikyoyagala nakunywerera ku ekyo kyennyini nomanya nti nave Uganda zize njagala kuzimba ng'akayumba nomanya nti bwe mva wano nga seti z'akayumba tezinnawera Uganda zizinza obutafunika okay. Kati n'ogumira ku ekyo n'ebijja ebyandi kujja ku mulamwa tobiraba kasita oba omanyi kikyoyagala gwe wava Uganda ng'oyagala kukola ki nava Uganda nga njagala nzimbe ng'abantu abalala okay. Nga njagala ngule kaploti mu Kampala nzimbe ennyumba wagizimba nagizimba naye sagizimba mu Kampala kubanga na tuka nenda banga okuzimba mu Kampala nokugula ploti mu Kampala kubanga nagenda nga sina ploti kasina kyende nako nenga nje nesubi kati bwe na tuka na ina ploti side ze yembalala je wali wagula ko je nali nagula kadededa nga je eri eyo kati bwe na tuka nenda banga sete zen kade nga si nyingi ze zili yawo nga bo wandi subi de zoyingiza ze nyingiza nga si ze nyingi nyo naye nga atilisto langa wachiliko botereka ziwera osobola okwekola mu mulimu kati ne njogera ne abali bakozesa proti yange ne mbagamba nandi yagadde nzimbe mama wange yali mukazi ayagaliza so yambeerera mu mpola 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 ekiganye na gatako
Nenzimba okubuyumba okutonotono. Nomaliza ngomulimu okukubiye kubiye nga gwina kwe kutuuse. Nga gwina actually sigama nti gwina kwe kutuuse wabula nga guwede. Naye nga mama wange amperedde onyo. If I'm to ask. Sente ezebisere singa muzikola bazirya. Gwezo za singa ngatukira mikono gyange. Ezange zatukira nga nali naleka nga nze gudde wa account. Naye nga bwe mba siri kati account yange yaliko abantu babiri. Okay. Nze ne mama wange. Nga in case nsobola okugamba mama wange n'agenda n'ajjayo sente nga naye alina olukusa olugyayo sente. Kati sente bwe zajjanga nga mama wange yazijjawo. Naye nga yabeera mwesigwa azi yali mwesimbu. Nga sente bwe zijja azikozesa ebyo byennyini bye nali mugambye. Okay. Naye nga akawunti ze naleka nga njeguliddewo. Naye nga mami wagina ka access. Nga agina namuteekako nga takitegeera nakitegeera nti aginako access. Kati bwe natuuka eri nga nyingidde mu processes ez'okuzimba nemutegeezaako nemugamba nti naye bw'ogenda bw'oti ne bw'oti olina access ejjayo sente. Kati nemunyonyola n'agenda ne bazimuwa ne babeera nga bazimuwa naye nga nazisindika nga direct ku account. Okay. Now, waina ideology esinga ku yawalala mutuufu noza nga magezi gano tusokwa buli muntu yenna agenda okunoonya sente. Mwaga kutereka sente kuba kati edi yabadde sikigobera nga tosobola okukiwa omuntu naba nga accessing account y'obulungi ate abasinga tebakiwa budde. Kiri kati nze nga ngendagenda ze siti zange nazeeterekeranga nga ebiseera ebisinga nga sirina nanyingiza kutwala mu banka naye nga ngendagenda mukono gwange yangamba nti tojja nga toguddewo account kubanga sente bw'ozisindika bagenda kuzirya tokomeo ng'okaaba. So nagenda mu banka nembanyonyola nembagamba njagalawo account gye nsobola okugenda nembeera nga nsindikako sente zange. Kati bw'ogenda mu banka eyo bakusomesa bakunyonyola n'olaba kiki ekikufiitinga oba naki ky'oyagala. Kati bwe nabanyonyola kwe kumbulira then nenguza account nengenda nga ne mama wange simutegeezeza. Kati bwe natuuka eri nenda nga mwetaaze nemunyonyola mwengeji. Bamu ati wamugamba nti ye yamanya nti ogende bweru. Yali akimanyi naye nga ebyabaka nga simugambye tobimanyiko. Then if I'm to ask another question about emirimu gye mmala nga mukola obukoowu buli butya? Obukoowu wewo teri mulimu gutakoya mpozi ng'ebino ebyamu ebyokutuula mu mmotoka naye emirimu nzina ekyamu endabange gitakoya ng'omanyi ebbanga lina akamala nga avuga emmotoka eno okuva ku makya. Simanyi naye nga kyemanyi teri mulimu gutakoowa n'abo abatuula mu office naye atuula akabina ne kakoowa teri mulimu gutakoya era teri sente takoya. Statement eyo bwe bwakagerewo dda ndimukubo ntambula sinnabumulako tonsaze nga ndya keeke emisana kizigeza lanki sinagiraba omugendo bwe ddala lanki ndi mukuzunga buzunzi kitegedde kakati amidst that all tutambudde mwina challenge mtira okusanga abasajja ngubagenda okuveka mpate waleka omusajja ndowooza ezo songa za ziri personal sandiyagadde okugenda yeeyo naye nga obviously omusajja nali mwina era mwina so ya ngwe waleka Kampala yakyaliwo abasinga mugi bwe mbaleka Kampala tembasanga kisinzira mu nkolegana yamwe oba kisinzira olaba omuntu kasita omulekawo nga mubadde mwesigangana abeerawo oba kisinzira namusajja kigoole siwaliwo okulekawo boyfriend bwewalekawo husband boyfriend ebyo nagambye biri pasono oŋŋambye biri pasono okay kya boyfriend naye nga oŋŋambye waali covid yakusangawa covid yansanga nkyali bweru then nali mu biseera ebikomawo ng'enyonyi zibuze nga tezikyatambula nga bagaddewo ebisaawa kati ne tubeera mu biseera by'obunkeege nga contract ziweddeko naye nga enyonyi tetuziraba zitutwala so lwali olwo nga tulina we twewandiisiza baagala okuddayo ewaka kati nagenda okulanga bampisi ne bagamba tickets zibe available bw'oba oyagala osobola okujja n'opiikinga. Covid yakyusako mu nfunayo ey'essente. Covid yatu affectinga nnyo. Bwe baali bakusasula omusaala gwo tegwakendezebwako. Tegwakendezebwako naye kati nga nze visa yange yali expired. Ne ID yange yali expired. Nga sikyasobola ku accessinga kintu nga nze. Nga bwe mba njagala kintu balina okumala kungulira kubanga nze ebyange byali expired nga sisobola. Nga bagulira muzaabwe mu mannya gaabwe
Aha, mumanya gawe. Bwe bakuwe bikalo. Bwe kityo. So ate omuntu omugamba ti genda ongulire kino biki biki. Ne transport baba yagala mukusaba. Ne kyemitwale ebiri akusabena. Mm. Nakireeta. Bwe bityo. So ate ne kirala kati wala abantu nga emmere wali ofuna kati COVID we yagira abamutu aluzinga emirimu. Ngo ino kwefaako. Mm. Ngo ino kwefaako. Baba kuyambye nofuna w'okusula nofuna ino butuno tunonge ebirala wegatirawo. Ola COVID. Ola COVID. COVID ya kusango ina kusendeza cash awo. COVID ya sanga sina oku cash. Na ye na sigara nga nkola. Katimwe yo places ne mfuna yo kusendi. Obu kubeza beza. Obu mbeza beza. COVID ya tobe na emyeze meka. Nga unawa kudawana. COVID ya sanga nze contract yange chaliko. Mm. Katineje ne expire linga. Ne susamo mwezi gumu. Dene nyonyi nezidioka nezitupikinga. Okay. Nga nazo za bula za kurwadira za kwega hirira. Mm. Mm. Tiketi yali ya bei nyo? Tiketi yali ya bei. Ne chilala. Ne tutuka ene Uganda. Nga tugenda kuja. Bari wa gambi walo public facilities. Awenja wa okumanya kati. Mm. Public facilities. Mm. Baga mkomao. Amedi stamateka, COVID na bichi. Mm. We wandisa ugenda kugenda facilities. Nari ngenda kugenda muza government as in government yali egambye etadeko abatagenda kwesasulira ye mm. Etade fumusobolo kugende yo okay nganze ndabo kwata obukade bu mekansa sule obo bukade bimusobolo bukola mecha magezi nga tebuba nawo nga tebuli nawo nenga mazingenda genda muza government ni bakula mya wakati umuli nyanyonyi mm. Nga abera likete bina COVID amateka kali nyanyonyi soko mbuli ya mprosesi yona okuda. Bari batade onti okulinye nyonyo kutuka ne kuchisawe justi. Mm. No kufaje tuwali tuvera mwitundi mwitwali tuvera. Mm. Emoto ko zari tezi tambula. Okay. Ngabobo ina tiketi ne pepe kukirizo kufurume guanga. Ngabala ganti gogenda eh. Mm. Vira gogenda. Ngemoto kabaji kirizo kutuwale kwe ya poti. Na ingo kutambula. Oino kupea ne pepe kukula ganti olimulamu. Ngovieti mbe maso. Ebyako nedda ngechibaso genda na cho motoka. Buli wamu. Buli wotu kanga bakuyimiriza olaga yo kibase ekira ganti COVID free. Results zange nzina ndi mulamu atenga wazikoze yesterday. Tugaluka nako lwaitangawo wene kubango za updatinga. Nedda kati enyonyize twali tulina okubookinga ko bali bakukonfirminga kati nga enyonyi bwe enatu kancha. Nga bakugamba nogenda nofuna results twakolanga express kati nofuna results noitawo nokomawo nokomawo kaudu wa aliko mubisele byunze sage nako ya poti mwa agenda ngayo mmm bo walutuka nako ya poti matika gali gati okuri nyenyonyi aga wane wafika kati nyenyonyi jimazo jiri nya tukomye we Uganda otuka ku Entebbe kati twatuka ku Entebbe ne ba ai passport zafe eze Uganda as in siza East Africa eze Uganda kwanga abanja abage ababade bweru babade ba China zigeze Uganda abunji te ya East Africa ngali bweru kati nange naina ya Uganda kati ngabo twayingira fenna passport za fevazi jira ko kutisawe for reasons ze batatu nyunyana tunyunyona okay ne bazikwata then fene batwala mu kalantini kalantini ze twali genda mu sife twaze salirawo wabula batulondera nga ndondezi government yabalondera gwe bakuteka muyaba kubanze nali njagala ngene mu public facility otyo then bonatuka ku airport ne baja ne bangamba gwe ogenda genda ku Douglas Villas eh mu hostel yes ne bandaga walo buses nga zizo tupikinga nibangambe nsawo zo tuzitade muwali then gogenda ku yigla basi ne kutwale okay nga tugenda tutuka twali banji tutuka ku Douglas Villas nga batwaniriza tuyingira fe tumanyi Douglas Villas bwerere tuyingide government jetu wade kati yomo nanyi Douglas Villas bwe yamalanga tusuzeewo nga ku makya naayita mu n'ekitabo nga kyaki ngeshitabo agamba yagala was it $50 buli omu njoja wa 18 netumubuza $50 zaki nagamba temwategede wano muyino kusasula si kyabwere kine kikosi kyabwere ere kya bwananyi ni si kya government
ate abana bali bazenga tebabyetegekedde nange munyini nali sibyetegekedde kati nga tetulina choice ndala abaali tebalina ssente ne bakubira abeewaabwe abaali bazye bune budolaazi obutonotono ne tusasula kati ku Douglas Villas awo mutandikiddewo okusasula mutandikiddewo okusasula dola za 5 mugabaddeyo gabalumye nga tolina choice nga tolina choice agaana gwe bakola batya agan waliwo abaali by the waliwo abeekalakaasa ne bagaana osasula ne babateeka mu baasi baasi baya batwalawa like ensawo zaabwe ne bagaana ozibawa babateeka mu baasi baasi ne bakowe badroppinga ensawo zaabwe ne bazireka babatwalawo for 3 days ng'ensawo zaabwe zikyali wali ate nga abaana abawala obviously ensawo zibeeramu ebintu olina okunaaba okyenjinge ku ngoye naye nga lagegi waabwe bamukwatira eno bakomekereza nga bakomyewo ne basasula ate ne basasula Uganda zaabwe naye nga gye baali babatutte saamanya kubanga saabuuza naye nga kati emmere eyo ani yabalabirira kuba kati mwasasulira ez'okusula emmere tetwasasula $50 zokka twasooka kusasula dola 10 gye mitwalo nga 38 then mama ne wasasula dola 5 kale emmere byona okulya n'okusula byona byali wamu dola 15 dola 15 weeks bills wasulayo nekirala kati weeks bills ziyiseewo tufuluma kalantini ng'olina okufuluma ne resorts zo ezikulaga nti kalantini okimaze ogenze nazo nga zaali za sente zabwerere ndowooza gavumenti ye yazisasula ezo ezo tebabajjaako kubanga buli lunaku batukeberanga temperature then corona bamutukeera mirundi ebiri nga tuli mu kalantini ko okulya mwalyanga mutya ayina okulya okuva ku makya paka kawungezi dayate batuweerezanga mmere ennungi sijja ku emmere yabwe yali nnungi nga batuwa breakfast lunch ne supper nga batuweereza ne fruits nga batulabirira bulungi kulya mwenga bugwame kukola ki kusibanga mulekaana nga tulekaana eri yali kalantini ng'olina okubeera mu rumu yobeere ku simu yo baweebake teri byakuzunga tenyumya na banno ate ofune corona oba obasiige ebyo byayite biriyo buli omu yasibanga mu rumu buli omu yasibanga mu rumu ye the whole day weewa abaana bebanga ne bafuluma mu katono naye nga ebyo tebyaliwo era nga tebikkirizibwa Now kalantini omaze ogifuluma oli out you're now in Kampala nga sinafuluma kalantini twalina okufuluma nga tulina resorts zaffe ku Douglas Villas abaana be nali nzize nabo twafuluma nga batuwadde ekipapula ekiraga nti tukiriyali nze gundi ne resorts za corona gwe batukebedde nga tebamutuwadde nga tebazituwadde ne mudda wamwe ne tudda waffe kubanga olwedi oba ovudde eri oyagala kutuuka mu bantu ffe twali tumanyi tugenda kutuuka ne ku airport abantu baffe bajja batunoni ng'ani abakkirizaayo naye olwa corona ne tutuukira mu kalantini kati olwedi omissinga abantu bo kati ffe kasita ffe twalina ekipapula kye tusobola okulaga omuntu nti kalantini ngimazeeko n'ebya resorts tetwabifaako naye nga tebazituwa yes naye kasooli mulamu oyingidde waka uganda ogimazeemu kati so far ku ground omazeeko ennaku mmeka ngenda nga mu myezi ebiri how has been life Mbura mbwe ya gala. Mwajire kabweri e Uganda? Uganda chuse. Mkubanga wale vipo mwena leka nga. Nde wakati ya bantu bazimbi, Uganda chuse. Abantu bazimbi, ya bantu demu zende zawe. If I'm to ask, wandi ya gado kude mwere woku sigara wano? Nse kati nganze. Nsinga nyo kwa gado kukorele bwere. Tocha ya gala wano? Siga mandi sicha ya gala kwa wano. Naye kati... Inzi olaba isete ze Uganda ntono emisala je Uganda mitono. Kati inzi omuntu amanyidde okusasulwa obukadde. Togenda kunkwata mpereze emitwalo 15 oba 3. Mba ndabanga njoga. Kati emitwalo 3 ginkolere ki? Nyumba gye nsulamu yokka. Tesasulwa emitwalo 3. Ate ompe emitwalo 3 ginkolere ki? Kati kyovula mwagala nyo kolere ebweru. Kyovula twagala ebweru sete zo zijjira wamu. Nga te ebiseera ebingi nga to spendinze ennyo nga bo spending ene Uganda. Eri baba bakusuza. Nga ekitono ky'oteekamu just kwegulirako obugoye bw'oyagadde. Bw'oyagadde nga gwe. Oba n'okwerisako ebintu by'oyagadde nga gwe. Ffe ababeera wano e Uganda otuwa magezi ki? Ababeera e Uganda. Wakati mwabula ka Uganda mugira bang'enzibwa ennyo. Uganda mwetukulidde, mwetuzaaliddwa.
Naye ababere gwenyikira kola nakalima akatono by the way. Mm. Ne bobo savinga 15 olunaku. Mm. Atenga kuti wakala zi savinga. Kati nze yenze naye wali wo olinga taina option jenafuna chance jenafuna nenge ndebweru ngatajiina. Mm. Naye kati gwe bobo je yongo ina emtwa o savinga ne bobo savinga 15 manya chicho yagara. Mm. Kati tobera ne songa lwacho okola. Obo ine kirubirirwa. Mm. Okoye chintu ne chivayo. Okay, ngembera bogira abuno mugwanga. Oloza government inza kukola ki? Okututereza mu kumbera because ebintu bitambula bulungi. Mhm. Eh government okutereza ku mpozi nze kinandi yagade. Mhm. Government enonye ku mirimu eyiza abavubuka emirimu. Mhm. Kubanga abantu abakyasinze okugenda ebweru bavubuka. Mhm. Fe twagala obulamu obulungi. Eh. Fena twagala obulamu obulungi. Mhm. Ate twandi nyumidwa nyonga tulie kuba eri ebweru akasana biki biki. Kwega maembera teye ya gaze bwero. Mm. Na yogu maru. Kupura ba esete zeri nga zize nyingi. Na yi government ya andi kwa zenye. Eh, ize bafubu kemi limo. Ok. Mm. Wow. Omochala wa muita Fiona. Wangambe Fiona ni? Nyesiga omwe. Nyesiga. Wesiga omwe. Chitegeza. Nyesiga omwe. Wesiga omwe. Azim. Sima ina inga chiringa nyesiga omwe. Katonda. Ndoza. Mama wange yasobola chikunyunyu. Okay. Yeah, I badde mbozi nunji nyo okunyumya ako nomchala nyesigomwe Fiona. Tumuyanziza nyo akadde ko tuwadde. Yeah. Njagalo obeko omuntu go tumira mu babiri. Mtumira mama wange chomuka ma Judith. Okay. Ngabera ntunga mu. Mm-hmm. We bale bamba okumbererangawo. Okay. Nokuwagira muwala obyakola. Tata wabana. Tata wabana oyo njya mutumira ngantuse waka. Omutumira muri waka. Mm. Kale mbere bulungi mwera bawo.